Omwana ono abadde yakatandika okusoma ku ssomero lya Katente Church of Uganda Primary School yali yabulanga ennaku z'omwezi 12 omwezi guno era nga bakadde be n'abatuuze babadde nga basiiba basaggula nsiko okumunoonya. Bano kibabuuseeko enkya ya leero okutemezebwako omuvubuka abadde akedde okulima bw'awulidde ekiwunya mu kayuukiyuuki awabadde awaziyivu n'agwa ku mulambo gw'omwana ono ogubadde mu yunifoomu era ku mutwe asangiddwa nga yasibwako kavera kaddugavu ngalina n'omusala omunene mu bulago musiba kavera ka black omutwe guno gwonna naata kubandu kati nebajja nebasala wano obulago tetumanyi abakavera kanolulimi balujjamu ekiri mu wano party wano naye wano wonna otunula wonna wasale then ne private parties nebazijjamu. Mama w'omwana ono naume namata abadde abeera naye annyonnyodde nga bwe yakandanga okulinda omwana nga tadda waka era n'aggulawo omusango ku poliisi. Omwana namuzuukusa n'ayambala n'agenda ku ssomero bamutesaawa mukaaga genda okulaba omusanvu guweza omunaana neneebuuza ye omwana nga takomawo naye ku ssomero waaliyoko kale omwana eyaliyo nga atandisosulayo nemutima nekunga malayika ndoza nemetera okubwamu n'engeri gyali mutoototo andokola zituuse ku 12 nga simulaba nebanyimuka nentambula nengenda nnoonya omwana ngenda otuuka ku ssomero ngabanga bomana tamtadde saa mukaaga. Abamu ku batuuze olunwe balusonze mu bantu abasussizza okuzimba amasabo ku kitundu kyabwe era ne basaba bekikwatako okubayamba ate bo abalala beeraliikirivu nnyo tebamanyi ngeri gye bagenda kukuumamu baana baabwe ng'amasomero ga ssente entono gabali wala. Akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango e Mukono afande Joseph Ziwa oluvannyuma ayogeddeko eri abatuuze era n'asaba abazadde obutaleka abaana baabwe kugenda bokka ku masomero era n'asuubiza okunoonyereza n'okukwata abenyigidde mu ttemu lino. Tugenda kufuna abantu ababadde emabega w'ekikolwa kino. Now, tuyina okuziyiza ebikolwa nga bino okuddamu okubaawo. Bangambi abamusindika abaana ku ssomero ku makya nnyo ate omwana nga muto ate nga tomuwerekeddeeko. Omwana bw'abanga muto, linda obudde buke bulungi. Then bw'oba osobola kola ki? Muwerekere tuziyize ab'emitima emibi okutekinga advantage ne basobya ku baana baffe mba bakolako ebikyamu. Okusinziira ku bakugu abakozesa embwa okuzuula abamenyi b'amateeka balabye ng'embwa gye baleese tejja kusobola kufuna bujulizi butuufu olw'omulambo guno okubeera nga guluddewo kino kimazeemu abatuuze amaanyi kyokka omulambo guggiddwawo poliisi ne gutwalibwa mu ggwanika.